Abooluganda mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo abeera omulamu ennaku zonna. Amanya n'eddoboozi nze Nnamazzi Jessica. N'erya Nnakiryowa nalyo osobola odditeekako. Olwaleero nziza ogabanako naawe ekyawandiikibwa. Kikwatako nze naawe. Kiri mu Yeremiya 5:25 naye ngenda tutandikira ku 2:3. Wagambye watyo nti abantu bano balina omutima omuwaganyavu era omujeemu, bajeemye bagenze. Haleluya bamikwano. Olwabirimunya ne lugamba nti so teboogera mu mitima gyabwe nti tutye nno Mukama Katonda waffe awa enkuba, ddumbi n'ettogo mu ntuuko zaayo, atuterekera sabbiiti ez'ebikungulwa ezaateekebwawo. 2:5 Obutali butuukirivu bwammwe bwe busindisa ebyo, n'ebibi byammwe bye bibaziyiriza ebirungi. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Tetugenda ne tubeerawo ne tukaaba ne tulaajana ne tugamba ne bannaye Mukama ki kino kyatukoze, Mukama ki kyankoze nze, buli kyenkola kigaana, buli kimu kigaanye, mbonyeebonye bukyanga nzaalibwa mu nsi eno, sirina mirembe, sirina ABCD, byonna nga bwe mubimanyi era nga bwe tubyogera. Naye wali otuddekaawo n'otwala akadde ne weebuuza ntambula ntya mu maaso ga Katonda? Entambula yange eddala ddala nnungi? Bambi ekyawandiikibwa kino kyankutteko nnyo. Naawe nsaba osome Yeremiya 5 okuviira ddala ku lunyiriri olusooka mpaka lw'ono alumalirayo. Owulire, omanye lwaki enkuba eya ddumbi ewo teriiyo. Omanye lwaki. Abooluganda Mukama yeebazibwe. 2:6 lugambye lutya nti kubanga mu bantu bange mulabika abasajja ababi, balabirira ng'abatezi b'ennyonyi, bwe batega omutego bakwasa bantu. Bannange abooluganda soma olunyiriri luno mpaka w'olumalayo okuviira we nkugambye tandika waggulu eri. Ogenda kumanya lwaki obonaabona, ogenda kumanya munnange obutali butuukirivu n'ebibi byo biziyiriza ddala ebirungi ebiva eri Katonda. Mukama nsaba bambikkulira olunyiriri luno. Mwenna basubscribe bange mutegeere lwaki. Otegeere nange ntegeere lwaki mbonaabona, lwaki obonaabona. Entambula yo mulokole naawe atali mulokole erabika teri nnungi. Yeeziyizizza ebirungi okujja gy'oli. Yeeziyizizza enkuba ey'ebirungi okujja gy'oli. Kwegamba gwe n'obeera ng'okungulira mu biseera ebitategeerekeka. Gwe n'obeera nga buli kaseera